angambi kalye nyoko. Ne mugamba thank you mukama akuwomukisa. Museveni mukama akuwomukisa. Hey, fika tuyogera nabo omukazi yakubide Janet simu namubuza. Namubuza naye Janet mazima ddala. Tuyogera ng'abantu abakulu size kuvuma. Lwaki mudibaze education ya Uganda byokola obiraba. Babi omulaba byakola. Gwe byokola obiraba. Omwana wa Uganda agenda kusigala ng'akulu ng'akunyumyako ki kuba ko kuba olimu exit. Whether you need it or not. Na yeye babi omulaba namugamba mulaba. Naye munnange nange sinze nkola. Policies is a education. Biabampa nang na mubuza kati kuba minister okola coach. Kakati ate mwana wange nkoleki. Bayogereze ganyiza byakomye unangamba. Mutabani wa Katongole. Daloli mutabani wa Katongole. Niba ine malankulira omuntu angamba nti siri mutabani wa Katongole. Yangambe oli mutabani wa Katongole da ne mugambe ekyo kimala. Ekyo kimala. Yangambe njogedde ne Janet. Niba wanyisiganya namugamba oli mulokole naye musamira. Namukomye okusamira. Okitegedde. Kati fetu ogera nabo wetubaagalira. Ate byonno si bye byandeese.